Updates kuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ngabano betegekera okulonda presidenti omujja mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo campaigns zikyagenda maaso era okulwanagana bakuyimirizaamu kumala essaawa 7 mu 2 era abayekera abaye mu 23 bavuddeyo ne bakkiriza ne bagamba nti bakiriza ekiragiro ekya United States government okulaba nti bayimiriza okulwanagana era essaawa 7 mu 2 baziwadde ekitiibwa abamu n'abajasi aba FARDC nabo bawadde ekitiibwa essaawa ezo 7 mu 2 okulaba nti bayimirizaamu okulwanagana President Felix Thsisekedi Chirombo onono nga ye candidate number 20 elanga na ye presidential candidate nga ye simbye woku kuwa president nga yagala okuddamu okulondebwa nga president mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kigambibwa nti omukulu ono ayagala ekisanja ekyokubiri wabula we yabadde akampeyininga mu bitundu ebimu elanga mu kitundu kino ekimanyiddwa nga Kikwit kigambibwa nti omukulu ono bamulaze omukwano mungi President Felix Tshisekedi mchitundu chino ngatana wana kutuka wabadewe bugumu eryamanyi nga balagira ddala nti omuntu agenda okujja bamwagala baagala okulaba nti bamulonda era bannansi mu ggwanga erya DRC mchitundu chino ekya Kikwit kigambibwa nti basanyukidde nnyo President Felix Tshisekedi kakati kigambibwa nti President ono aliko kati atenga yagenda okubanga addamu okulondebwa ng'ennaku z'omwezi 2 Walio competition eyamanyi wakati wa President Felix Tshisekedi n'omukulu Moise Katumbi era ne Denis Mukwege kakati kigambibwa nti President Felix Tshisekedi banobona abakulembedde muko ku percentage ya 55% era kigambibwa nti chances are high into omukulu ono yandiddamu okufuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo olwaba wagizi bangi baayina ate ng'abantu bangi bakyagalira ddala okuba nga bamulonda President Felix Tshisekedi yatandika okufuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga omwaka 2019 oluvannyuma lw'okulayira nga president w'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo naye abamu aba opposition bavayo ne bawakanya obuwanguzi bwa President Felix Tshisekedi mu mwaka gw'2018 oluvannyuma lw'okulonda
abakulu bagamba nti President Felix Thsisekedi akalulu yakabba era nga bantu bagamba nti omukulu ono waliwo abantu abalonzi abaali nga abamu baafa abalala tebakyali mu ggwanga ate amanya gaba abantu yagaleeta ate ne bagatiikinga nti baalonze President Felix Thsisekedi naye nga bo bampewo kakati opposition yavaayo n'emulumiriza ng'egamba nti yabba akalulu era si yeyawangula obwa president mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kakati President Felix Tshisekedi nga yazeemu okwesimbawo ng'agera ekisanja ekyokubiri kwebadde mu kitundu ekya Kikwit banansi bamulagidde ddala omukwano ne bamulagira ddala nti gwe bagenda okulonda ye pulezidenti waabwe yekka yekka gwe bamanyi gwe balina mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga balina banansi abasoba mu 10 million registered voters bali 45 million bokkabokka era nga bano bwe bagenda okuba nga balonda pulezidenti Felix Tshisekedi oba ne aba presidential candidates abalala ab'enjawulo. Stay tuned and don't forget to subscribe.